Hello. Sweetheart, so, how are you? Yes, Oli Oja Mkwane. I'm fine, I am trying you now. Oli Bulungi. Anti katuzili ya disentezo wa wadonga mbieze nyumba kwa katemieze li ya tila ndode ya gala kunguwa. Wabula sina sendo, jira weia. Waye neye. Kuwandi wade wangabanga buchari neye. Neda. Boba tozina sendo. Ngenda kuja mukazi wakatiandari. Anti choya gala, wankwe kakeo kata. Choya gala. Kale, ulida, kale. Kale, it's okay. Kanku yize. Kale, ugena kusindika yisindika. Ugena sindika sawa mbeka. Bamu sawa ngemu. Wabu gambia sawa emu. Kubanga zidandio di agenda kumfurumia. Hatene mvi nazo gala. Kale. Katenjo. Anji. Ogendawo. Ogendawo. Ngenda ku mobile money. Ogenda ku mobile money. Kale. Nja kufuna yoka sente. Kulaba nte tusula njala. Kale. Kanyanguwe. Mama Angel. Wanje. Oliotia munaye. Jendi. Oliotia. Jendi. Ati mnaye mbade ndi mukufumba naye soko mpe kumonyo. Kangulete. Mnaye nati ogwange gwawe deo. Amunyogogo no? Neyanziza munange. Ne munange mbera abantu ebatusizawo. Kiki otegeeza? Ndabye tata Angel wali eri ku makya ngamenya aka boxing ajja mu sente. Omulabye ewo. Wali misoli. Nja kusindika ku sente. Sente mekoba. Mitwala 5. Aka boxi? Banange. Omanye abasajja munne bayitiriza nnyo kweka sente. Kyali kale tayagala kuzimanya munne sente ze. Nawe kan Soko liendeko. Aka boxi kabade kafana nakati. Nae buna boxi wa sente. Nae munange wa sente ze. Era munange. Kwa saja mneo maiba itiliza nyo kweka sente. Leta manyachi? Nansukusa Brenda. Nansukusa? Nansukusa Brenda. Mwani tukula mwenso vi. Ngelesa mwani ya gega. Mwani ya gega. Chawali tabu. Atano? Atano, sir. Kale chue dendo uzi. Omaze? Yes, sir. Kale wibane? Kale. Sente zange, zengu ngani debanga. Bino tate njo bya nsasudde mazi madala. Tate njo botibu nsasudde. Kale, kankulinde okomewo jja kunnyonnyola. Sebo ntereddemu n'ebikoola. Kali. Owai. Ebintu nno tebiganye. Omusajja mugambye ampe sente zange zonna tazirese. Era kye nkoze? Mbona atadeka 15 zokka. Muna. Tutandikira okwo. Naye tatenjo njagazaki. Wana. Ate kikyate. Musajja gwe owuli muli mugwe owuliro njagazaki. Kiki leero kino leero kiri kikyate leero kiki. Bulijjo nkunyomba lwa bwerere. Teziba nsonga. Gw'obulo kye weekwasa. Tatenjo nno sagala kuntabula era okedde kunta nkula olwaleero. Tatenjo njagazaki. Bolaba nzemu kunyiga nja kuba musiru. Kali, leero nno ogenda kuntegeera. Ogenda kuntegeera nno, olabika osaaga. Tatenjo kino kiki? Tewakomye ku ekyo, tatenjo wamenya akabokisi kange. Wanteereddemu n'ebikoola. Wabadde otegeeza ki?
na ye mu byonna byonna byolabye kumpayiriza ndi nsobola okukubba. Tata njowe wakana. Ku myaka gye mmaze naawe tuzadde abaana gw'ogamba otya ndi nsobola okukwata akabokisi ne nkamenya. Tata njo ogezaako kwewakana. Ompita mubbi nnyo nnyo kutu. Naye okumanya mbasajja. Bonye bonye. Sirabanga musajja musiru naye musajja gw'okutta kisooka. Kyoba omanya buli ssente yange gye nteeka mu kabokisi muno. Njiramba mu busirusiru bwo ogenze ku mobile money no withdrawinga ssente yange gye nakera ku makya ne namba ssebe zange nziramba ze nteeka mu kabokisi kwe gamba zondeetedde taata enjo saagala kuddamu kummanyiira balansi aliwo balansi aliwa kuba mu kabokisi temubaddeemu zino zompadde balansi aliwa mama enjo sokolabe taata enjo nze njagala balansi tewali byakulaba no mpuliriza bulungi Boyinza olowooza bintu bibadde embeera ebadde mbi mbadde nina amabanja. Ezange zeisasula amabanja. Mbadde sina kyakkola. Zeisasula amabanja. Taata enjo no leero ogenda kuntegeera. Kiggwa leero. Bwe ziba zibuze ssebo. Muno mu nyumba togenda kugiyingira ggwe. Nkooye. Banne katakati n'embeera ekutuusa etya. Ekutuusa. Kiggwa leero. Ekutuusa etya wano ate. Nange. Jangu. Mama enjo. Tawana. Basente zangu. Tusubira kole chobanange. Basente zangu.